Okay, hello viewer. Thank you for always catching us, always following us on Kibla Media. We are so much into the academic part of the reporting this season around. We are glad that you're always following us. Whatever you are doing, I don't know what time you're watching us, but depending on the weather right now, as you can see, it is a little dark. It is a very good evening for us here. I have been following up, as you know, nationwide. It has marked the conclusion of the 2025 UNEBO examinations. That is the PLE, Primary Living Examinations. And we are here with a couple of pupils who are going to share with us how the 7 years have been for them, that they are entering into a new phase of their academic life to get their experience. But first, what you need to do, like what you're seeing, share it and subscribe. That is the only way that we can always grow up together. I'm Aaron Okotel. Ladies and gentlemen, how are you? We are fine. Muri bulungi? Yes. Mundage kusanyu bannange mukuliko emyaka 7 simanyi oba gyagwa naye tulina kulindirira UNEB kyenaasalawo omwaka ogujja ekizaamu zinafulumira. Simanyi oba musuubira ki ekinaavaayo, ani kumwe yeekakasa nti eb'ekizaamu ngenda ziyita bulungi nnyo? All of us. All of you? Yes. Okay. Let me start on my left. A little more, you will tell the viewers who you are, where we are. Then how has been the examination for you? Sokola mseko ku bakulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi everybody. My name is Nagam Nuriyat. I run from Hijra Islamic Junior School. It's a very good school. Has taught us enough. And today we are from ending with our examinations. We ended with English language. English. And on Monday we started with mathematics language. Okay. This school is very good. If you come, don't look at the buildings. You just look at the way they teach. They teach very well. They teach Islam. They teach English. It is a very good school. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, how was the examination? The examinations were friendly. We Friendly. I like the choice of your word, friendly. Okay. Yes. We expect good results from the examinations. Okay, so generally the teachers prepared you very well and firmly. Yes, they taught us enough. Okay. Yes. Let me hear from your neighbor. What's your name? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa I rahmatullahi am wa Saum barakatuh. Yunus. Okay. I learned from Hijra Islamic Junior School. I have sat my PROE at Hijra, and our exams were friendly to us. The paper was so good, and I want to thank our head teacher that he advised us to have confidence in our papers. Are you certain that you're going to make the teachers, your parents, proud when the exams come out? Yes. Okay, let me move on my right. Hello. How are you, Gambash? Feel free, talk to the camera. Exam webadde etya? Ate bagamba abalenzi musumbwa abasomesa kati abasomesa bali bagamba abo tubawonie. PRO ebadde etya? Oyo abatabadde mu PRO oba oyo ali mu P6 agenda okola next year oba kakibo olina gyali bibuuzo bitiisa? Nedda tebitiisa birungi. Bibadde bitya? Tebibadde nnyo bizibu, bibadde birungi. Okay. Ate muno ne gwani? Basuta Umar Muhammad. Okay. How are you? What's your name? Autea Umar. Autea. Autea, how was the paper? It was friendly. Okay. Very friendly. Yes. Are you sure you're going to... How many do you expect to get? How many Division 1? Division 1, 4 points? Ngotidde toeka kasa. Okay. Okay, boys and girls, we are going to the holiday, a very long holiday. Simanyi mwesunze kukola ki biki mugenda okukola mu holiday. Olwo inayo plan nti nze already oba nina akaduuka ka mami ne daddy kengenda okutunda inawo akantandike noono. My name is Namkoma Rashida Ismail. I learn from Hijra Islamic Junior School. This long holiday vacation, what are you going to do? Do you have any economic activity you're going to carry out, or you're just going to sit at home?
I have. What's that? I'm going to be at mommy's shop. Okay. Yes. Hey, so you're a good trader. Yes. You're going to sell the shop. Yes. Togenda ate kono kugwisa dduuka lya mami. Yes. Okay. Someone else, oyina ekyogenda okola mu holiday muno? Kyogera kugenda kutula butuuzi waka. Sokola museko kuba kulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Kamgo Habib. I learn from Hijra Islamic Primary School. Okay. In Quran Memorization Center. Speak louder. So what are you going to do this holiday? Like ogenda kutula butuuzi waka kwebaka bwebasi. Waliwo abadde So what program do you think is going to make your holiday very productive? I'm going to remain here and recite the Holy Quran. Oh wow, wow. How many is she the only one who's going to stay here? Bameka abagenda okumwegattako. Yeah, very many. Okay. Yes. So you're going to stay. The school has a special program for you. Yes. Okay. And this side, how many of you are going to stay around? You're going to stay around the school to recite the Holy Quran. Yes. Okay. Apart from the reciting, our friend told us she's going to sell a shop. Who else has any program? They're going to Zenga finance. zinagenda ewaka n'endima mu kyalo. Okay. Then when you've been studying here at school, is there any hands-on skill activity that the school has been teaching you that you feel nze kuhijira kino kye najjayo kino kigenda okunyamba ninza okwokolerako kino na kino nga nkozesa engalo zange? Anyone? What is that? Liquid. How to bake a cake. You know how to bake a cake? Yes. You learn from Hijra? Yeah. Okay, and you? I learned how to make liquids. Liquid soap? Yes. Okay. Even paper bags. Mm. Even soap, Okay. smearing oil. They taught us. Are you sure when I give you capital to Yes. invest in this business, you can do it and sell? Yes. Ah, okay. That is quite good. Kale, byebyo byetujje wano ku sitendekero lya Hijra, bano be bayizi abakakola omusomo gwa primary, ebibuuzo ebya primary y'omusanvu, biibyo byebatugambye bagenda okuba nti beeteekateekera okukola holiday eno, naye ekyamaanyi mu kyo batusuubiza nti ebibuuzo binaaddira omwaka ogujja bajja kuba basimayiringa bulungi kubanga waliwo aŋŋambye nti it was very what? There's a term you used. It was friendly. It was very friendly. Basuubira nti ebibuuzo tibibayisiza bubi. Ngaawe tubadde tulambulako amasomero amalala era kyekimu kyetujja wano ku Hijra. Ngeri tubadde twogera n'abayizi aba Hijra abakoze ba candidates abakoze ebibuuzo byabwe byakamalirizo ebya primary living examinations oba kiwandiise PLE mu bumpimpi. Tuli wano ne director ow'essomero naye agenda kuba atutegeezaako ku mbeera ey'obulamu wano ku ssomero lya Hijra ne abayizi bano ababadde so confident nti ebibuuzo bajja biwuuta buva kubanga tebibakyalenjinze nnyo. Headmaster, ng'olamusaako ku batulaba, abayizi balaze confidence, ekyo kyokka kiraga nti essomero libadde libateekateeka bulungi okola ebibuuzo byabwe bawunzise olunaku olwaleero. So okulamuseeko abatulaba. Okusookera ddala twala akakisa kano okwebaza Mungu ku birabo oba ebyengera byagenze ng'atugabirira nga mu kisinga ebyo byonna it is the gift of life that he has given us because men are dead, for us we are still alive, so we glorify him for that. And we also pray for the peace and the blessings of Allah to shower upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companions. So I'm really privileged to have you here. Era nsanyuse nnyo kubalaba wano mwebalo tukyalirako era leero abaana baffe bakoze ebibuuzo bya PLE eby'omwaka 2025 batandise ejjo bakabimaliriza lwaggulo luno nga bamaze n'olupapula lwe bayita English language. Era abaana baffe tubateese bulungi nnyo, tubadde tubateekateeka twabawa tests ezimala
kye twasookerako ne tusomesa syllabus n'egwako mu budde ne kitwakaaganya okubeera nga tukola ki revision emala. Era tubasindise mu bigezo nga bali confident era basuubizizza tino results zigenda kubeera nnungi era we mbalaba era mbasuubiramu okukola obulungi. Ekyono kikulu kubanga oba bateeseteese bulungi tubadde tugoberako stories zibadde zifuluma nationwide. Waliwo ekimu gwe baakuute yagoba omwana yali tamazeeyo ebisale eby'oku ssomero. Waliwo ba invigilators baakwata abaali baagala ku bribinga abaana bakiitinga ebibuuzo story ng'ezo. Naye oba otugambye atolina challenges wa faces ku ssomero lye wano kikulu kyamaanyi nnyo ddala. Bano abayizi babadde looti yakumeka okutula P7 kujjira. Kati ku side gy'oyogeddeko eya fees ffe wano ku Hijira Islamic Junior School and Quran Memorization Center tuli bantu ba mirembe nnyo era abaana abamu era otunulamu ogamba wadde tasudde ne ziggwayo naye wange kamalirize ebigezo Allah waba agabiridde omuzaadde agenda akaleeta. Waliwo omuntu wayagalira okusasula naye ate nga kakoze ki kekuutemu tosobola kugoba mwana eno future y'omwana. Then bano be bakwatira mu kubba ebigezo ogomuze mubi kitegeeza nti no tebategeka baki baana tebasomesa. Naye tiimu yange yakola ogwayo ffe ne tubasindikayo era ne bakola. Mbadde nkubuuza ebadde group yakumeka. Kati eno group yakusatu twatandika mu 2023 era mu 2023 tetwafunayo first grade. Eyasinga okukola obulungi yafuna 13 aggregates yamisinga by 1. Kati ogwawedde that is 2024 twafunyeyo mu first grade naye ate guno tusuubirako baki bangi. Bwebali kubeera nti okyatugoberera ku mukutu gwaffe gwa Kibula Islamic Media tukwebaliza ddala kyokola kya ttendo kyokola kya bbeeyi nga bwe twakusuubiza nga bwe twayogedde nga otambudde ku field ne tugamba nti akasembereyo ddala tugenda beera ne mukadde waffe director wa Ashton mukulu Haji Hashimu tuli naye mu studio zaffe nga twaga tubeere ntogeziganyako naye tubeere nti atubuulira essanyu ly'alina biki bye bakoledde abaana ate bubaka ki bwe balina gyeri abazadde n'abaana bennyini okutwaliza awamu mpozi n'ekirala plan ng'essomero lye balina okubeera nti beeyongera okubeera nti baweereza eggwanga. Tusanyusa okulaba Haji ku Kibula Islamic Media.
alhamdulillah mashallah uza kumuulizawo abatuuliriza abatulaba katusubire nti olunaku lwagenze bulungi alhamdulillah era tusaba omutonzi atuyise mu kiro mirembe amina amanya n'eddoboozi nze Hashim Haji Mwenyi director wa Ashton Junior School. Ashton Junior School lisangibwa Maluku awo ku Ndinya Road kumpi ne Pretoria Hotel. Ashton Schools ng'essomero lyatandika mu mwaka ogwa 2017 nga kati tutambuza mwaka gwa 8 awo. Twebaza omutonzi ku ebyo byonna byatuyisizaamu. So far Ashton Schools tulina Ashton nga primary erisangibwa awo ate nursery yo twagitongola nga eri awo kumpi ne Elgon Heights emaruko awo nnyini era oserengetera awo ku Dreamland nobeera nti no otuukayo. Tusuubira mu maaso awo amasomero ago gombi okuba nti no erya nursery tujja lifuula nalyo fully fledged lifune primary n'erya primary nga bwe twali tugyewo nursery tugenda gizzaawo. Tusuubira mu maaso awo it was not by mistake okugamba nti okuwandiisa nti Ashton Schools. Tusuubira mu maaso awo omutonzi bw'anaabakkiriza okufuna secondary ate oluvannyuma ne college okuba nti tuweereza bannayuganda mu butuufu bw'okubaweereza. Olunaku olwaleero abaana ab'ekyomusanvu bamaliriza ebibuuzo byabwe PLE era tutuuzizza abaana abasukka mu 40 nga gwe mulundi ogusoose okuba nti tutuuza ennamba ennene bwetyo. Tusuubira nti ennamba ejja kweyongerako buli mwaka kubanga mu kutandikira ddala twatuuza abaana 16 n'ate kati olaba nti tuli mu 40 mangu nnyo tusuubira abaana okuba nti bawera abaana 10. Abaana tusuubira okuba nti no bonna bayitira mu first grade. Katonda bw'anaaba ayambye bw'anaaba nti no tewabaddewo kyonna kitataaganya ndowooza yaffe kubanga ffe omulimu nga essomero twagukoze bulungi nnyo. Tulina abasomesa abali dedicated abanywevu mu nsonga yaabwe ate nga tubabudaabuda kiyita okuba nti no tubalabirira oba okuba nti no bali well motivated. Tulina abasomesa abasukka 40 mu masomero gombi era nga tusuubira okuba nti no tujja kwongerako abasomesa abalala. Ekiddirira abaana bawumudde oba aba P7 bamaze ebibuuzo era kwe kuwumula kwabwe. Ne ekibuuzo kiri nti abaana bagenda kubeera eka emyezi egisukka 2 balyoke bayingire oba bajoyininge secondary. Awo banga awo abaana banaabeera batya? Abazadde ennaku zino challenges weziri omuswahili akiyita changamoto okuba nti banoonyeza abaana abo school fees gwe banaabeera nti no abatandisa essomero oba S1 n'okuba nti balabirira amaka. N'olwekyo obudde butono nnyo bwe balina. Kati ng'essomero Ashton tukirowoozezzaako ne tugamba nti tubakolereyo special program naddala kwabo be twaliyise abasiraamu. Tubeere nti no tubakolera program babeere nti basoma bajje babeere mu kisulo okuba nti no tebadda mu kubeera nti batandika okutambula okutaayaaya okubeera idle and disorderly babeera ku ma TV babeera mu myeso oluddawa abaana gye bayinza okwonoonekera. N'olwekyo kati nga essomero tutaddewo program egenda otandika wiiki ejja abaana abasiraamu abamaze ebibuuzo ng'ate eno program tegenda kuba nti no ya Ashton yokka, program ya region
omwana ajja kuba nti no omuzadde anaawulira programu eno abeere nti ali busiya ayanizibwa nnyo ayanirizibwa okuba nti aleeta omwana we mu Ashton mwana abeere emyezi 2 omwana omuzadde ali Manaafa Namisindwa ali Bududa ali Solonko ayanirizibwa n'oyo ali Soroti oba Palisa tubeere nti abaana abo tubasuubira okuba nti no bamalawo ebbanga eryo nga baliisibwa era nga balabirirwa ng'engeri gye tubadde tubalabiriramu. Bagenda kusoma okusinga Oluwarabu ng'olulimi babeere nti basoma Qur'ani babeere nti no basoma okukwata Qur'ani giyite tajwidi oba hifidh babeere nti no basoma okuwandiika Oluwarabu bayige bulungi nnyo swala yaabwe bayige n'ebyafaayo eby'obusiraamu bayige hadithi ejjogera oba omubaka sallallahu alaihi wasallam bye yali ayogera ngavunula Qur'an ebyo byonna tubeera nti tujja kubeera nti tubisomesa tubadde tubisomesa naye ng'akadde tekamala naye kati tugenda kubongererako abasomesa bashekh abaalimu abakuguvu mu nsonga eno babeere nti no ensonga eyo bagiggusa nga bwe tusuubira. Programu eno etandika wiiki ejja Monday zinaaba mmeka ennaku z'omwezi nnaku nga 10 ebisale twalowoozezaamu tubatoze ssente mmeka embeera yo si nnungi naye ne tugamba nti omwana anaabeera nti no aviiraka ng'ajja mu Ashton okusoma emyezi 2 asasule emitwalo 25 ng'ajja kulya breakfast alye n'ekyemisana olyoka omutwale naye ono agenda okusulirawo ddala ku subuhi ng'akeera n'abeera nti no asaala subuhi oluvannyuma ne babeera nti no basoma eddiini yaabwe emisana dhuhuri asiri paka ku isha oyo tugenda mutooza sente ntono nnyo mitwalo 35 bw'ogeraageranya n'ettaamu eno ewedde kubanga ku Ashton tutooza omwana owadde oyo aviire ebwe tumutooza emitwalo 60 oyo asula mu kisulo tumutooza emitwalo 9 naye kati bw'oteeberezaamu ebbanga omwana ly'anaamala nga asulayo ne bw'aba nti alidde 15,000 buli lunaku kibeera emitwalo 3 kati awo essomero nalyo lijja kuba nti no liyingirawo okuba nti no tucontributinga okulaba nti no abaana baffe tiboonooneka tweyanziza nnyo kuba nti etuwadde akakisa okutuusa meseji eyo eri abasiraamu n'abazadde baffe bonna n'oyo yenna ayagala omwana we okuba nti no ayinza okujja nga si musiraamu ayinza okutweyungako naye n'abeera nti no aganyulwa mu nsonga eyo tubaagaliza abaana abo batuuke bulungi mu wiiki eno batuuke bulungi ewaabwe era babeere nti no bakomawo mirembe tweyanziza nnyo ssebo tweyanzege amiina aliko Kibula Islamic Media webale tubadde ne mukulu w'essomero mukulu Hashimu Mwenyi ye director w'essomero era nga byosinza obiraba bo bagoza obwabwe headmaster atugambye n'abaana batugambye nti ffe essomero lyaffe batusomeseza kati tuddayo waka tuteeketeeke tubeere ntukomawo tusoma Quran naawe ali ewala bw'ali Bududa Manaafa Esseronko bw'ali Buvanjuba leeta omwana ku Ashton abeere nti asoma eddiini n'ebintu ebirala byonna January bwe bagulawo amasomero si kibi omwana oyinza omuleeta ku Ashton abeere nti asoma byonna sachula n'ebintu by'eddiini tutoveerako ddala mukulu Aroni bwe bali kubeera nti kolinyo big up tusinkane